Omuyimbi amanyikiddwa nga Navio avuddeyo n'atabukira bannaffe bayita ba socialites oba ba socialite mbamani abali b'ensimbi. Navio y'omu ku bayimbi abayimba rap music. He's one of the best artists mu kuyimba hip hop era nga w'amaanyi mwekyo ennyimba azikubye sente azirina buli kimu wekiri olwono omutabani wa Maggie Kigozi erima n'akasente balina muko balina omukono omunene nnyo mu kampuni ya Pepsi ekola soda era akasimbi alina. Mwana mlezo. Avudeo na asaba. Na agamba ba socialite. Dino wakubade muno nyama nya. Te wale mgena kusega funa linya. Nga kuteka sende music. Okuseza kunavyo. Navyo agame te agala socialite siwa wano. Bwito gena kwa socialite si. Tuwato gena kubatunga bazari. Ba cheyune. Mgeni semanga. Donnasa. Ba iskembuga. Mweba tu. Abato basasanya sende. Mbate kila. Abadenga uke. Eba doli mugabi. Ono simanya yani lubega na abalala abagenda ba masa maso omusimbi bategera ko lubaga mu bisere bela baba de wano so mukuru ono agamba nti bano akimanyi babera banonya fame kufuna linya bamanyikiwe ko kense bamanye naye agamba nti tewali kisinga kuleta linya nga kukwata sente kuziteeka mu music industry agamba nti obuzibu obuliwo se ba olokuba nti ba socialites ono bagadde nnyo okufuna amanya kibaledde okubanga wali nnyo mulimu rights nibani kukubanga bafisa music industry yafe buliwobera kamera wozi na waku kuku Zari Hassan buliwobera zitambulia kudoni nasa zitambulia kuhisike mboga olokuwa yabaina mkuseli za soga na maulili ya gamati chintu chino chao shula itisukuno nyamanya nivangala manja maganonyeze mkugula muyenge mabala no kubanga webicho kukula wabanga chita industry ya gamati ate chane chiba kodile chine ni njino kwa kodile linye liyamani mani bade bakwada sente ezo zibaline nyingi nga badon nasa ne bagolds plan ne basteka mu industry ne bagulawo record labels ezabo ne basaini nga bayimbi ne basoko nga promoting nga gamati kino kiyambye ko abenda jeri okula abasocialites abenye olobale sabayimbi nga bawizikiri ne bajja because of sente za socialites akataka gamati singa ekyo ne kye yanti basocialite kifo kyo gulo mwenge bote bagula mwenge Nigeria akwada sente milioni 5 nazi investinga mu muyimbi nishibanga mteka musente omwimbi na afayo mundanga ndo afonosi wakula kanacha de banka jana tukubaganya nga bakuto kada 3 musavu abuteke mukemesera yakaja kuba ku bisango ifaina dami check eto na weza kula chi weza ita so abafu wano bo babudde kunywa na kuyagala ekintu cho kubanga wate kamba ibisende si kintu cha wenyu obo kitegera azibira de bazi kuteka mulumu kumufulira ko linya nga yeyongera saga mati singesho bachikola kija kwa kiyamba ko industry eno okubanga ekula abantu bafunye emirimu n'abalala atenda fitongolo kwa tu competinga ku international level na wasigadde ziwasomba nyo mwe nyo kwa mtu kubira.